Sentebe. Halo. Sebo. Jendi muganda wange. Mugambo te sebo. Kiranga namulabye. Namulabye naye ate ne bijuliramu uko. Ndoza kijja kuneetagisa kujja keeyo. Tulabe tutulemu ko twogere tulabe. Nkyaliwo ku office. Nti nkyaliwo ku office. Bugenze naye munnange anti ennaku zino ye mpozi sikulabanga munnange kyenagwako ewange namwandu ng'akwata ekkubo nga yesula ajja waka anti olwo angazze okumusasula obusente bwe omudidi gwe gwonna nga gwe yali amubanja yagukwata gwonna n'agumuwa yamusasula bambi naazimukwasa bwonna bukolokola ako ntiti gwali guwererako ddala sente zeyamuwera ddala nyingi kwebala yeebale naye olowooza nsenze ndi bulungi nzeekaliirako gali nakulabira ekyali wali omanyi abajja n'abajja nga namwandu akamirwa bina yenna ayita kuliiga bufu yaawunya bwawubatamangu noono bwamuziimuula nze no nenkivaamu nekati kandabe firimu ne mbatunuulira ne ndyoka ndaba firimu ekyali wali kati bwe yavaawo bwati naalekwa nga ti kati kiki ennyo kyondaga ekyo olwo kiki kyondaga kunze ate kulagaki olwo oleese namwandu wo omuleete wano munzireko munkimbe munkudaalire nga munkudaalirako kunze ate okukudaalira tutya anti yagenda n'angamba nti simanyi kakooge ka ku kkubo kati awo mukumuddamu kwawo nga bw'omanyi era ebyo abakazi okukiinagana nga bakiinagana awo ono ndoozi obusungu ne bulyoka bumukwata n'alyoka azikwa kulabwa ati nafuluma nayingira ekisenge kati bwe yagenda ennaku ndi nkugambye ate kati ggwe oli wange nina kyenkukisa nti n'olumu nze ono muofiisi nze neggaliramu nga waka munnange ntiddewo ate kati jjukira n'embeera eyo gy'alimu naalyoka ngamba ositudde mukazi wo n'omuleeta wano ne mumpaanira n'olyokoga nti bikonge bya muvule anti yagenda anti kugamba oli yagenda naaga nti nze ndi kakonge ka ku kkubo bw'okeekoonako aneekoonako yaagwa kati awo nze wendeetera ate ekyandeetera ettabu hello ndoza netiwaka yeyiraja ati nange mbadde sikyakuwulira kati nze we mugambira nti awo oli kikonge kya muvule ate nange bwenjira mbanga ayagala nkambu sikambu wala kinene sikambu ate ebyange anti obimanyi yira nenjagala akambuwale nenga nti sijja kambulira sukaali wange tomanyi bwe nesuuga sukaali era simanyi mukama katonda kyaleeta naye nga mmanyi nze kusinziira bwe nsuubira sukaali andi mutaano anti kakati awo era nange buli lwe ndaba ng'embeera bw'etyo bwe ndaba bigize nga nange neggalira nga nti kansule muno naye kati ŋŋenda kuddayo neera ŋŋenda omanyi enkoko eyingira weesula nyingira omwange nga nninga bw'olaba enkoko eyingira weesula anti ebeegamba nti sigwa mu ngalo z'omutamivu n'agenda nzijjako obutwe enkoko eyingira kyesula egenda yeekengera kati nange bwetyo bwe ndi ewange muganda wange ate naye kirala nina era ensonga ze njagala okukulaba nina njagala okukulaba tulina kyenjagala twogeremuuko ku nsonga z'omwami oli ŋŋenda kujja twogeremuuko ŋŋenda kujja nkulabe twogeremuuko essebo kale muganda wange sula bulungi naye ka nneepangepange wano nzigale woofiisi kale ssebo okumbonyabonya naye walimba okwomboja wali kumi na musanvu ogwokuna 1995 kale tabaga ebyajjo 2025 egyo myaka 10
Bili kumi na etano, ege miaka abiri. Bili abiri mu etano, wegunawera. Kakati kitegeza, ni watora kibiri. Ege miaka, kumi na manana. Ege miaka kumi na manana, akuludawa, so kuludawa. Uli kukwa nti tata milo, nzenkoyo kwa ame, nzenkoyo, pale zezo mutasa zoto ambalia. Nzenjaga lava saja vambala jini. Okwendo kunyamba za jini omuntu mkuru, ni mwana muto. Nyambale ngoma vuko uwe miaka abiri. Yuzu nalutu watu waroru walo, nalawa katikiro nga atunuli dati. Nemanya nti kati atunuli da jini. Ilanzi luto obinga usijonga kwa mbala jini za. Senyaga kwa mbala mpali za, zo ita mbubu tasa. Mami, rono. Neche ni chinsawa, chinjagara, kuyandibwa. Kwanga, ngiri jina limba wakade hapo. Siku wali mba, nijina waka nawe subiza. Njaka ni mkuri jibenga jita andika. Nisa ndi zilonga mzijia. Kakato nsa yede magaziji. Kakati chia manyono. Waki. Mateke bali mbadenga. Manyisa ntebo yu, tukola gana nyamu bingi. Ata mbeli lao mbingi. Nange olumu mubeli lao, ni hii ya singo kumbeli lao. Mbatenga matumosike, tuchimotekemu. Kati sentele nga ye, ainengeli jainzo kujira ajira. No tafu ne zita, jiranga zita andiko kutambuzo mkulu. Gwo mkulu ni kutambula, mkulu ni kutambula. Kupa ye mama uo mwana. Ngabu uoma nyebi haba kazi. Ayagala bintu vya nga bitambula. Sentele, ndi mukamawe. Ate sere singo vila kone echa macho, uo mundu. Sibuli uomu tu goma nyi. Wamu kwa anogwa, wamu esiga. Mwebali nyoko la bimizanyo jafi. Haba tuteka musente, beba tinazi biote kiliniki. Ikola ku nsoso omukyalo oliyo wetaaga okutereza skini yo skini yakwononeka kubambi oyagala kweruka kufuka muzungu oliwa kataketake oyagala ka chocolate oliwa blaka oliwa esiga ku bizigo nebikwonona oyagala kudda mu nsoso lwo obugalo bwagaana okuterera bwasirira Tinaz Beauty Clinic bakola delivery mu nsi yonna oli London oli America oli kata oli take oli mbuwalabu eno mbayindi oli India oli kalangala mu bizinga byesese oba Vatican eri mbapatiri choyagala chikutukako enamba eri 0702 591410 oba 0772 06 25 09 ngotuse kumukugu Tina.